Uganda Eyenkya. For those of you watching now live, just 30 minutes to the hour of 7. Of course, we're in Kazo, Angola, one of the suburbs near the city Kampala. So you can see some of the people rushing, heading to their homes. Adhere maybe to the directive of the president in regards to the curfew. Babulire amanyago gwani? Amanyago ngenze Mukisa Richard. Eh. Mukisa Richard oberawo. Mberawo kawe petula. Eh. Kati no mwangolo chimye yoki. Nze no nzijana nyimbira ku bantu ne bankwa ku sente. Omulimu gogo akuyimbira abantu ne bakwa ku sente. Iye kati nakula kuliwa. Mbade manyigo mwana omuto inabera wakao inabazadde bo osoma no kusoma wadde okusoma bakuyimiriza. Kitoina bazadde bo. Chitata yaliyo. Mama yaliyo. So kakati oyimba nyimba ngachi. Nayo nyinyi nayo za coronavirus. Nero neno mwishoni wa kubaga amba happy 2020. Kasoko baimbile mwa coronavirus rolina. Coronavirus yalumbye yabalasi fakubina Museveni mbwa ali serious okutasa mwana abekajansi naye labira nkere badedi bawaswasio buno buli mu mugaga ne chifensi anti wasirika anti the diversity anti yatabu manyi bikolo manne feshe bigambo bibi ne bikola bulamu gwe okunabo gino chikata mu sanitize anti ne kava yo mask bibi mu gwe anti kamaske ino kabula mu obana zo afazali fubo chikole mu gwe cheya nyafazali ya guliremu ubanga corona yete tumubona mu aba na Uganda bayogeddemu kale ya debuli woita mubati na ba mugwe sanitize abamute basobola kugula anti mu mayumba bayingira mugwe kakati bento nembaga mamukula mula kuri bunu anti ngasirike la kezo zimbira sentiment ko bomuntu abali nakuwa sentiment la kubaza sanze za ku eh atengera na omuntu za yagadde zyampa kakati abantu la kolwalero inayo bofunya abakwade ku sente ha yo na akakola yo ntini nange rancho sija kola yaga nkola ya fasali za kilo za mchele bili tuzirire ke banga ya fasali kati mulanga chi obabi gambo chi byogamba president Museveni ha president Museveni atugondeze mukuteka fasali kala bulira abantu mmena enga tutubye mulonja eh kati bokulo yagala kubera ngani nawo ha nze wankula yagala kubera omuntu alwanira ebembe lyomuntu ekiroto kyolozo genda kituukirizo togenda kube kati soko babu mu akapera akolimbo olala lolino olukwata coronavirus oba olina lumu nina nyindi nnyo kingi kidi 2 5 6 ekisujjabo yimbi be Uganda kitabo ndi muto naye mbagambye ko basebo welelo mwana sobola funa dabo wa musa musomero bo muwadde ngabo tomuleka butasoma kudaga tomuleka genda mu bukosi mwanjaga ajja kuyamba maso mulabe nga shuka bonna basoma bo bonna babatufuka Uganda wangari yitutakalamu
kukamirira mukama n'omutima gumu akusaba omutima gwo gubeere muvumu mu buli kyokola obeere muvumu 256 King Kitim Oxygen. Fresh kid omumanyi? Mumanyi? Ee. Kiwandyagadde okola naye oluyimba oba kolabo? Naliyagadde kubanga ye yatandikawo okuyimba kw'abantu. Onomuwala singa si bandi abayimba. Ate Bobi Wine yo omumanyi bulungi? Omugamba ebo bakati. Bobi Wine ala bamuwagira bangi. Naye abana Uganda balaba bibi tebalaba. So Bobi Wine mulungi, muntu mulungi. Mulungi naye ate ne President Museveni. Uganda Eyenkya.